wache nkuga mila ntichizimu. Wade gundi akira girabana. He? Mm. Na ya teto soa akuda kumukozi. He? Wachimani techandi tulumye nyo Mariamu. Ngafunye yo na jane yebuza kwa ajati mkulu. He? Nga weyakola kwa elana amwebuza kwa ajati mkulu na amburi la muti. Munange na webwechitio wechari. Tukirize kuba edini era girabameka. Bana. Na ya akuda kumukozi gwetuare tuobulesi. Kwa wachitegele nte mujia kuchikiriza. Nagamba ikuwa kwa Fete tulina buzibu. Fwe buli kimu twafuka ba Luganda. Kuba yone mba simu ise ajati muyita baba. Nena mpita sisi. Kuba twafuka ba Luganda. Fete twawula na mbana. Nekati oyo oyo mulaba bulabi yajja buzikola. Na ye okufana na kiteke bali he. Na ye kimu bibiri ng'abaana awujempi. He? Kati tebereza abaana abo ba mbo ya yingiridde amaka na yamba abantaddeko mujja wamwe tebereza agenda yisa ati abaana mwaba yasobola okukola kiri bannange nga aji wajje wange amaanyi g'ekisajja taba nago mwagende wajja ati mukulu taba na amaanyi g'ekisajja kitegeeza ekiddako kukyayisa abaana baffe aji abenga takyabalabirira era ebiseera ebisinga mune banyomanyi abaana abatawa balowooza ono mwana mutoto alina kyamanyi naye abaana abo baba bamanyi ebintu bingi nnyo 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 era nze bintu bino we nabikunganyiza nembeera ne ngamba abakyala bano kiki ekyababikka amaaso kuba omwana ye omulaba mumalirivu omuwala ye mumalirivu abamu beganyaganyako ne beshayinyesha naye bwabeera naffe na bino byonna tabiteekako ebyokumumwatakola kibeeraawo nga kinnamagwatala kwetwajja n'essuubi obutasuubira nti oba ajja asobola omwana obugoye yabuggyewo buno obugoye yenna bwesaze abadde oyambala biwanvu kali yambala bugoye bumpi gye tukoma batuma gye basangira bannaabwe n'alaba ababalalula n'alaba ennyambala ekyo nange simanyi olunaku lutuuka nga mukomawo okuva mu dduwa era njagala mulabe ebyagenda mumaaso ku lunaku olwo kuba nze ennaku ezange zaali ziweddeyo nga bwe nina okuggyayo ebintu byange binateekayo okufuna buli kimu era kasa nalaba nti ekyo mukama nanyambala olwo mwali mugenze n'okukomawo okukola ki okudda era bye nalaba byebyo mwakomawo bulungi nnyo era yabasanyukira ng'ogamba tewali kigenda tewali kyali kibedde nawe okumanya oluwale olwo lwekaza gwomanya essanyu lwe eryalaga omanya essanyu lwe eryalaga aja ti kuba ye yali maaso mami kulikayo ye bannange nga muluddeyo ng'era olubbi we luba bakomyewo ajati salamu aleikum ajati mutawalukulikeeyo banna salamu yangeomwana muwala ye yali mumalirivu nnyo omanya katogo ajati okimanyi twabulwa kuweebwa butwa kasiriira eno bwe katokota katono tuwebwa obutwa bwe katokota so ono mwana muwala ye yali mumalirivu nnyo kubeera ku olwo lwennyininyini tekyamumalira n'abeesanyusa n'akola batya n'akola batya naye afukamiza wansi wemubeerawo tatulwa mu ntebe zammwe era namwe nga bwe mukola ki bwe mumulaba wano we yatuuka haji ng'agira ssente mbwagula ebyokunywa naye ssente ze yajjayo mwe mwennyini gwe mwennyini wakola ki wakiraba mbonga ssente nnyingi mukulikeeyo ndiweebadde etya oba webalikuma muganda wo nali mmanyi omututta eyo oleme muzza nengamba bannaage amaka ganneberedde ani ono omwana yaani ono kumbe mwe mwali mulowooza mbu ssente ezo azimuwadde agula ebyokulya yali azimuwadde abaguleko obamu bemwagala balansi nga wuwe owaayi genda oyize bamaama bekyokulya mwezo sente omwana ate mugenda owaayi omwana temumwesize mugenda kulyawo olwo ale balansi nga wuwe naye mwe ne mumugwamu ne mumugamba mujja kukola ki kwegulira mugende mu restaurant era bwe mwakayanakayanamu awo ne musinza amaanyi mumanyi ekyaddirira kikyo naye ajja tisooka olaba olwo oluwala ne kati ajja tolowooza tugenda dukolera ki mwana muwala yanyiiga nnyo nadda ne mu ntebe onoba ono wali otudde nagamba olaba bikazi byo
chuka kati sende zange bizitute. Obadde mpa sente nnyingi. Irene. Ate kiki munnange. Wano wadde mchomba sente nga nyingi. Nga nyingi. Etano, ebiri, esatu. Nakwiza. Kazono ziba wapi? Kati alikazibyo. Owaay. Baleki. Owaay. Baleki. Why? You're not big. Bibi na sobo lukubanga mfunye. Simanyi ya mwosaja magezi chini. Nze simanyi. Mwambade mwagala kwa kutu zimba utia. Nga gugwe mkwano kwa fe. Echiso kila dasagala kubawa ulutaro kutamutu sichagala. Gotubuli dechi. Nga gugwe mkwano kwa fe mali ya. Nze chenye nzo kubagamba. Cause. Tu nzo kola che. Chesta bagambi by the way. Nafuna ko oluna kunengia nesika na mwana mwala. Njaka nasoke mbatia njide kiklipo eno mwana mwana mwala biya kola chui. Bie uwira kuronga muli mchalo. Nze nagea nemu sisinkana. Na ye mwana mwala mwala babibyo. Njaka na mwete keleza bulu nje chigambo chimu kuchimu. Tuwiraba. Kaino yoje baleko. Bulu nje. Pazo bubo. Aba wanubali vidawa. Zebaliwo zenze kaliwo kwa kawe kaliwo no mwami wa ntaliwo salongo ntaliwo zenze ka ngawo sanzeewo nze ali kwazumwana wale mukozi wa wana nze ndi mukozi mbadde manyigo mukuba agundi ba wana nze mwana omuto sha akupa abwa aja tinga chali toyagala kumanya amani kakati nina ekintu kye sitategeera oba obimanyiko oba tobimanyiko semanyi abo babachala ba wano oina obaitote mpozo kambi oli mukozi nze mukozi ya chechoka ate salongo wa wano muise salongo oyo bahaji aji ya aji aliridda taliwo simanjale yote yakugambye ko jalaga yeti nga ngamba atya ngamba ngani nze ndi mukozi bakama bange babakazi ababiri ngeti mukulu ne ajeti muto agizo telefona ko naye budde ne munyumya nyumya muko naye bichinawe hachi mba nyume naye cho gamba omulaba ngali wano goite ngiteri poza manya go gwana nze bamta Irene aha wamaye gwe nze kubanga walwe bintu babade bampadde nina obo bakabonno buliwa buliwa buchi buli mu bigambo aha haja nti yabo mpadde haji yangambye nti oli mchala we omubeeredde wo ayagala kuwasa kati ne ngambo wange nzisoke nzije tuchogereko tulabe kati nze mfuke mkazi wa aji gobo ulaba inze sha tetsovuka nawe chogamba haji to mwagala simwagala wende to bukakafu bulete ziyangambi moyagala byabwe bobukakafu bwenjogerako kuva diye gwani nze bampita Mariam ogwawa ndi mkwano gwa haji ndi mkwano gwa haji to bimbulira my dear to bimbulira inze inze sisobola kuwa mukazi wa aji nawe bulaba nsobola kuba mubuzibu chichi toina haji byayagala si no mambi yina kati nga zinjira aji haji yesi msajja kali asoma yakuleza kati bya ngambye akwagala nnyo ayagala amanyo bogena mukirizo omfolechi omufumbire zendi mukozi bokozi oshegera nyamba ko ba ajati milimo ate kati njira aji mwagalira bakazi gwe bakijja ogambe baje tubayamba ko milimo milimo just milimo bambi choka yakati balazeo I don't know simanyi nyo tamanya bakama boje bagenza simanyi
bakutewa simanyi simanyi kwegamba go zo mulimo ogwange kula milimo kulongosa nyumba kufumba tula wansi koma omwezi kutagutuke bansasule obera ongosabira busabizi bawe temu bagende nawe sobola okweza makaga abwe ani yagamba my dear who told you mbuchi mbunjala aje omwagala nyobo kaka ani wa soko bundage ko nyala tukabulaba wena abukula bona kiriza ati ngazikiza bichinze nga ku aje njaga na kole chinja nga soko kulaga ku bintu Nina bintu byenjagala okulagako wano mm-hmm. ombuulire oba yegwe oba si yegwe then oluvannyuma tugende maaso okitegeera ani oyo bannange ate kiki embwa zangu atadda bannange wankwatira wa ani gwoite embwa A si se gwemba bambi banenge sawu sonywe wankwatirabwa Acho baddo tegeza nga haje bota kola chi bota ina kola gana naye Yasoba omani faba kozi twagala kati ngo kali pale zomunda kati ngo omani empale omani nawe bintu twagala ngo bulega makeup chegera tuberewo kati musanja nange aji nankwana naye sina chakola Kati gwe haje kukuwa na okolera bwerere wachezo sente ze bakuwa sizo glam makeup obulega bichi tazimala shogamba kutosa fona boyfriend wono limo kuda kumsaja waye chichi na omwagala omwagala ni mwala gwe se siri mukazi atu bodo gamba tosa kubeda mukazi wa owa ile siri mukazi hati bivuddewo chapter and pia siri mukazi oli mukazi sina bisibina obirina kati chichi Yabatishegeza gendo lupe gendo bayitu bagambe kati mwagala tanya kunzimene nyumba empya oshegera wapi chichicho tamani gwe no wabula gategeya so kupia kifana jeri nenji kulaga namba whatsapp so jimpa jeri pa jimpa uracho kirizo kuzanyira ku bongo nedda senyabo nedda tasola kunimba mwana wabandi Kati nawe bwe wadde yo competing ne bali abakazi. Abo fe tuliko nawo ulaba. Fe tuliko. Ulaga checho. Mama wadde onsinga akabina wadde nawo uliko nawo bwana we akwe wandisa ngamba kuwandisa nawo. Nzija mugine mivuyo jamu. Kati wacho deka tambuze ekintu kya fe mpola mpola nga to dorogera Bali bakimanyi ko nayo mulimu batambuze ekintu. Oba gaba manyi bamanyi. Osono bakubya simu ne bajone bakategeza nti ndi mujja wa mwe. Yes tojja kufumba. Wajja fu masanja babula. Yes. Wo musanze wo musangira. Wajja kola wajja kufumba. Najja kola atika ni mfumba bo kitegana nawe tweyia. Nechinkwachira yo kale. Bachukakiriza chikwatire. Njagala. Oyagala. Yes. Kasi tuogere wose nwa makaga abantu. Tuogere biti banange, tuogere biti onsubya gold. Obo onsubya. Ngina mfuna bulungi. Ya chichi chichi mukazi chichi. Bale mumufuna gworoza tyogenda kuperyo mufune. Ati fe bato. Bali bakadi wankanga manange. Guto balaba. Bale namba wali sazi omwendo kuba shali mwana mto genda kutomera bizo byo. Mimi akade nim. Sije manyi mukama wangu. Katofayo. Tofayo. Bane tofayo. Leka ntamuza chintu change. Bulungi. Fune berungi muaja muaji. Aji wangu muwat. Yes. Kati uwo wange. Bali ogenda bakulira ki? Oba sagala manya katayagala nze nzali ko. Katelinda. Ninde ki? Oja kiraba. Wange. Oja kiraba. Kakati no bakama abo nino ku making sure nti bali no kuchimanya ko abakazi bali. Simanya bo limwe tefute. Enda bese moji ojina. Bikwano janga kchole be bansindisa wano hajisi. I'm ready. Bakube baje. Totia sita toina mchirowozo nti bagenda kufulumya munju eno ba fulumya rede byange bitegeke wacho tabye mubisubize wali wabira byeko gomani ebyange bitegeke hey irene chichi wezi kango chali mwana mtu kanezike kanezike bijja bibili jebili kanezike mama yo fayo chi olese sawanga watch catch and why you care
kulimirirwa omulenzi akalenzi banangu lenzi rwange wachitonde ka musajja mukuru aiza nokuba kuzala gola kubola abantu muteroloza mwana moto almost tatawo kati oba lubuto tiruwa tiruzala tiruzala yeje chimunange Mukama wo. Mukazi onkula ko waya asagala nzikule ko njaga nzi. Kati bireke bireke ochegira bireke najja najja swavao na nyola na nywera wasimbe mirandi yes tosubira ochira ai nawo ochegira kati abakutumye bakubire sim baje wano mbalage inti akakozi kati kafukan mujawa yes bakubire kode But very soon I'll be back here. Nabo. I'm ready. I'm ready. Ready. You call them. No back over size, no back over gamba. Muje. Baje. Kwa na ubalaba na vinduza ubalaba eh? Kati kolozo gena kubela muto paka paka wotu era na ujoka di. Eh, nganka di wangani aj. Goline haj? Yes. Alemyo kadiwa nebali akadiwe nao. Nange. Ngolo zo ina shi. Bili akadiwa. Bili yao. Katinzali ko. So yukase mnango nsesa. Uwe ya gala kwe wandi. Sangamba. Tulabo. Ate bali yaba bili yaba lalu. Avo bagende. Tulabo. Tuwele o babi. Babili. Uwe ya gala. Mzeso. Uwe ya gala. Uwe ya gala. He. Sime wacho londola. Uli kalondozi. Ha nenda. Kati. Kube simu. Uwe tu yaga kuba simu. Kwa tebya kulesa ugende. Yes. Kale mkama wange obabo ose bosaze bona yetu lindirire sawo na tubalize. Balinze. Nyo. Kangende bambi waitu wabili kwa meza. Genda bambi watabile. Nyo. Tewa bakubira kubira. Bakubira yes. Kale nyo. Kale. Nianza. Gamba ye amaka gali gage na wenwe kaliza ku Mariam no kuvuma yamvuma na gamba ye obana awe bakugata obana awe wandisa we wandise kujeruli banange ngewa nyanga banjagala bawa mwendo boza mumbere haki namba ngwa wawe mane soko lawe urumangu na maso na bigambo bimpende ko banange sikulimba mwenda musisinkana bibo byakola kibi yangamba nokumfubutu banafu butura nangamba tabatia oba mweita kyo ba mweita ki mukimanya okuvonolwa lero simukwano simukozi wabula mujja wamwa era wonalaba ebyo kwe kubagamba banange mupapirize mupapirize mujje tumalirize ensonga eva mu diro era bwe nako olwa lero bye bino byembalaze chenja gala Isongo kujimaliriza. Njaga tufuria yuna kutugende. Obata mchina mbuzibu tumusisinkane. Mujja wamwe. Ne haji. Tuogere. Zendaba chiechi singa. Ne yeo kuruwana. Saga la kubere yeo kuruwana. Haji atutugenda kukakana. Mujja kukakana. Mwefuge. Omwana wabandi temumutagula. Echizibu haji. Mwachari mwana wabandi oyochizibu. Sichizibu mwana. Katimari ya mkukakana. Mukakane nze njia kuba kubira mwe mulabanga haji wali ne mujja wamwe muntegeze tujje tukole ki tuulire ensonga zaabwe tulaba osanga haji alina ensonga lwaki yabagattako omuntu oyo mukisagedde nenga teriiwo Teriwo. Banga aji tubadde tukwata bulungi. Kuli kimu kati twagala kumuswaza swaza. Kuli kimu tumweralikirira mu bulingeri ngera bwomanyi. Nga naye bwadde wakana ffe tumuwe ssanyu atusanga mu mbozi zaffe ngera waliwe walaba ntu yatusanga yatugwamu olusi nga tumugeya. Nga tubeera mu mbozi zaffe nga tetulina budde. Budawo ku aji ate tumunyize ate tukole tuyanga bakazi bajja obaba nti ate yasanze balwanye oba biki biki tumuteeke ku stress kandoza aji wa formula babaddanye abadde tayina buzibu naye naye abasajja tebamatira bebo omusajja ne bokola ki ne bokola ki wabasaze okola ekintu you can't stop him Tuyanze nyo maria mtu yanze ege. Mwibale nyo lo mnimo kukoze. Katugumera. Mirayo. Tuwaicha kola. Mkama nga yumubezi. Kupa ajita tusobola mutambala.
Ngera wola byoluwala lwekaza. Yo tandika oti olutambale. Fune kaza jola byenga lwekaza. Utandika oti olutambale. Hero ina siri kabu sirisi okujja kongo obujulizi webuli ne tukuyita nojja no obujulizi nga obutulaze awamanyi ne gwabagwa. Kale banange nzo mulimu gwongu balaze buli kimu nga bwe kyakola kiwe kyatamba tulindirira olunaku luli mu ttabamiruka waffe banange ebigambo ebiseera bibula naye tugenderawo. Mikwano, ndoze nsonga musobodde okubanga muziraba olunaku olwaleero sofa awo kisobodde okubanga tukola ki nga tutambulira ebintu si birungi bannange. Nze olusinza ningamba nabo abasajja baagala ki anyway n'abasajja nabo bagamba ba bakazi mwagala ki naye mulimu ekintu ekikola ki ekikusobera muno akukkiriza embeera nga bwebadde nga bwemukozi bwe bakoze ki weyanyonyola n'omukkiriza mu mirembe watali kusika miguwa yonna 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 n'okola n'ekintu ekyo ebyo ebintu byadda of course okuwasiza abakazi omu babiri basatu mu nnyumba emu ebyo byadda eri sawuno tebitera kola okusinziira ku mitima gy'abantu egy'enjawulo naye muno akukkiriza omuleese ewaka ate tokomyawo bantu babiri obalina mu nnyumba weetayawo ono weetayawo oli kyokka era siiro okyanoonya obukunkumuka abasajja mwagala ki ebiseera ebisinga mututabula bamikwano naye ate era tetujja bakomerera nnyo wabula okubanga tubasabira busabizi maybe Katonda yaba abakola ki yaba abakwatirako ngumya abakyala bonna nga gwe oli eyo oyita mu mbeera bweti manyi almost 80% abakazi abali mu ggwanga bayita mu mbeera eno mu bufumbo bwabwe naye mukwano si yenkomerero guma mukama yamanyi ayinza okukola ki okusasulamu temunoba temuvaba n'emaka gammwe olw'okuba bino ensolo nga first of all teri era atuukiridde naye tunaakola ki naye tuneetamwa naye tunaakola teri musajja atuukiridde and likewise teri mukazi ali perfect 100% byonna byonna biva mu kugumiikiriza however waliwo omuntu gw'ogumiikiriza n'olabanga katunuulira omusajja mu mpozi yaffe eno ebiseera ebisinga ebigambo biba bingi nnyo naye obudde bwe buba bukola ki bwe buba bunsalako ekirungi tulinayo olunaku lwaffe luli olw'omukaaga naye nga sinnabakola ki kugenda mu maaso njagala nnyongere okubuuza ku bantu bange bano era be mba nsiibula nabo olunaku olwaleero era nga njagala okusiibula mwana muwala Mali Juliet Tendo Vicky Eva wa Yesu Rita Nansereko Nagadia Prosi Mulongo Nakato Bilungi Kwini Naule Paul ni Olfed Salama Komgisha Daphini tuinayo Karo Wan Amal Alma Mary Shami Mai Lydia BK Ani Safari Anta Mirembe Nashitende Harima Muyama Grace Hope Sophia Natukunda Pretty Namsu Sise ne Lukia Bela bamikwano mbebaza nnyo okuba nga mutugoberera okulaba nga program Kalondoozi Reloaded ne mwana muwala omuzaana Khalid Mariam kubanga mukola ki mutuwagira tusiima nnyo tusiimya ddala tubasaba obuwagizi bwammwe bugende mu maaso paka tebukoba mu 2020 nga bwe twakikola mu 2019 ne kati tuba tukikola nkoze ne mwana mulenzi Wycliffe Edgar abaddewo ku kamera era nga ye producer wange mbagala nnyo banange mutulindirire lunaku lwokusatu obudde bwe bumu tulabe wagi byakola ki gye byaggwera musule bulungi mweraba.